Kandi wa yangi. Uwe nyebe juare ngoye, juare ngoye. Hapo mojani boi ya ija hanu sahasi. Leka ijeho. Nisi ya naronda chi. Ya ija sahasi na hanu tatu. Baka vizyo kuna naronda chi. Don't be stupid. Hanu hawe. No mwadota. Tini na angeli mkumata amasuma. Baitu omuruhanga. Hati uliya mbomuruhanga. Baitu. Pulo anko. Nusu vitano tosa aziteka musenta. Leka nao. It is the final channel B in the know, enakuzo mwezi bili mwezi gwa kusatu 2022. Olwa lero katandikire ku mawulire ge Enanga, ya omwogezi wa police. Police yavuddeyo netegeza nti no abayimbi yabategeka okusasamaza abantu kati mumbera mu abayimbi nga wini nuwaji, kapaka tishiba, mwambale ngoye ezisasamaza abantu ezinza okuleta obuvuyo mu bivulu. Ando za polisi ya gambi egena kuberanga ebagulake misango ejenja ulo. Jukira, emabega kawo omukulu rukodo ya manji gwenye mukulu wanyisa ebintu ngebye kimansulo na chiewe obutambi vichi. Yagenda nafa vahimbi noza ne wagamba kafude edembelida bise. Waluwa katambi, kakapakati, waluwe chivulu chiyaliko, kanukara kakakubidi waluwe chivulu chiyaliko, chali obacha galaxy. Galina ya balaganti kuata mosenta, wali noli mbariba imba ne gravity. Atela ne wano. Wali abantu nga bamufuwa sente nga baziteeka mu senta nga bateeka mu binusu bagamba senta ya kapakati esana binusu naye ebintu ngebyo okusasamaza polisi egambye ejjaga kuba ebagulako emisango egyenjawulo okusinziira nga bwenaalaba akatambiko ekana bakatambudde wini nwaji yali ku Nexus era ndoza walabanga akuba fani empi oluvannyuma lw'okubeeranga yali ayambadde bubi nnyo. Fani nakuba ekifaananyi ekyalaga gasambi awere n'amupatyamu oluyi. Ebyo byonna poliisi evuddeyo negamba temugenda nga kumala gasasamaza bantu tuyinza okufuna obuzibu awo gye bujja maaso. So bagambye obutambi ng'obwo bagenda kuba bwetegereza bulungi nnyo babe nga balaba kiki bakolera omuyimbi oyo abasasamaza abantu. Mu kweyongerayo era nga tukyali ku mawulire g'Enanga mabega kaawo waliwo DJ yali Kasimiru. Bamukuba ebifaananyi ne bagamba Kasimiru yayenze Enanga najja n'awoza bulungi nnyo n'agamba Kasimiru tanaba kwenda omusango gubadde tegunnawera. Luba lukyali awo ne tugamba bino bigenda kuleeta mu kkooti y'abantu omutolo n'omuganda bakwatiddwa ng'akatambi kano bw'okalaba. Kandi wa yangi. Uwe nyebe juare ngoye, juare ngoye. Hapo mojani boi ya ija hanu sahasi. Leka ijeho. Nisi ya naronda chi. Ya ija sahasi na hanu tatu. Baka vizyo kuna naronda chi. Don't be stupid. Han hawe. No mwadota. Tini na angeli mkumata amasuma. Baitu omuruhanga. Hati uliya mbomuruhanga. Baitu uruhanga wakamuruhanga. Hati yora no yeta player nyondi kochi. Hati kanki kugambi kirokinu. Abudu na ichakuleta tinachimanya. Toki manye chimulesira muna. Macho ya ijasaha zino mojo. Chimulesira toki manye. Tugende. Kugia. Sana pa kujuna na nao. Ya wata tajuni ya kunyi hanu nkwetago soko yete mama. Tunule. Ebu tobi ngambira. Abudu tunule. Ya kunsoza soza tindiringa na. Uta kweta mama. Abudu tunule. Na angwa. Okuwa. Omojo kwa ya ijaha. Okuwa ya zanu kota ya tenyo. Kwa tajuni ya bakino yenda. Kwa ya tanyo ko. Okuwa ya zakuiza. Akatambi ndi omuganda akwatiddwa ettoolo ng'agenze tololo oba yabadde ali mu matoolo naye kyasinze okunyumira ku kyanakiwala kino kyawuziza bba waakyo ki ekikuleese essaawa zino size essaawa zo ekitegeeza so abakazi kati baayigidde ddala okwekaza kasite Enanga yavaayo n'agamba nti omusango guba tegunnawera. Sibo no kudeka esaa wanga tezinatuuka okwato omuntu ayinza okugamba tolabanga oli offside obudde siwe bubadde obubwo senga osanze mu budde bo wandigambye nti kati leeta maama wange yabasala omusango guno bulungi nnyo naye kati awo simanyi oli awadde agamba banaye Musa tunule eno sikupa kyoluyi musiraamu sheki sikupa kyoluyi tunule eno naye abasajja kambuuze bw'osanga omukazi wo ngomuyaya amukubye empiki waati lwaki oba olwana ekisooka sheki sura wanangambye omusajja omusiraamu omutuufu woba obadde tobeera waka woba okomawo
osoka n'okuba essimu n'olaga nti ojja. Ndowooza abaakola ekintu ekyo baagamba owaayi siku olwanga omenyeka omutima haaji. Kati haaji yagenze najja ng'ate ye teyakubye essimu. Oli naye tyamwetegekedde bulungi. Naye era nga ekituufu kiri nti guno gulabika si musango gubadde tegunnawera. Ndowooza ono kyavudde agamba yita maama wange ng'omusango tegunnawera bulungi. Olw'ensonga baatugamba senga omuntu tannaweza wiiki abeera tannakola musango. Guno simanyi we gwawedde. Gwali eyo ku Final Channel gw'oyinza okutubuulira. Omuganda n'omutolo balina omusango gwe baakoze okusinziira ku nnyinnyonnyola ya poliisi era bwetwebuuliza. Abazze okwata abantu bano bo tebagoberera biragiro bya poliisi kuba kati Enanga aba ayogerera poliisi. Ekyo kiba kiragiro libateeka. Kitegeeza omwami ono asobola baggulako omusango n'agamba mulabi munkutte omusango tegunnawera kati nejjeeredde. Anyway, mu kweyongerayo mawulire amalala. Ray P. Bindeeba, waliwo amawulire agazze ku desike yange bannaaye. Eggulire lize ku desike yange. Waliwo omukyala ali eyo ku Entebbe Road. Agamba nti Bindeeba oba Bindeera, ye Bindeeba. Ba Ray P. ye Bindeeba. Ye Bindeeba. Muyamuzaalamu omwana. Naye tamulabirira. Era kati ayagala ku buyambi. Eggulire eryo nkyali noonya byambu. Naye nga essaawa yonna tuyinza okubanga tuli kutuusaako webinaabanga bikakasiddwa naye nga RP avuddeyo n'agamba mu abamwogerera abakolaki abakolaki yasalawo kwagala bbaawe mulo teri agenda mulemesa kwagala bbaawe obuwala kamuzunge mutya kamukoleki ye omukwano gwonna yasazeewo n'abeera nga aguwa bbaawe omubwati mwami Bindeeba naye ngeri eggulire nalyo gye liri anuuza katumaliza aga poliisi waliwo obubbi. Obubbi obwakajja mu ggwanga si bwakajja naye ennaku zino bulabika nga bweyongedde. Ng'abegako awo balina kye bayita okuyisaamu eggaali. Abaana ba booda bakugoba, twalabako abaana abasalako emmotoka, twalabako abaana abakyala abasalako omuyindi ku Jinja Road. Kati kano akatambi bagamba kabadde kololo, balina gwe baasazeeko naye ndowooza poliisi yandibadde enoonyereza nnyo. Nga bakubbye bamanye ani yakuwadde ssente mu bbanka. Oba wayingidde nani kuba kati obubbi buno booda zisiba zitambula mu kkubo abantu bajjayo ssente naye basipootinga batya nti ono yazirina. Booda bwe zituukira okugoba omuntu booda eziwera abiri ng'ezimu ziweese n'okuweeka kitegeeza kyebagoba kibeera ki kiba kinene bulungi. Olukwe luno luba luvudde mu bbanka. Nze kye ndowooza enteebereza yange yeeyo olukwe luno lulina okuba nga luba luvudde mu bbanka kuba bategeera batya nti omusajja ono alina ssente ezitumala zino ffenna ffenna. Okitegeera. Anyway, nongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited, bakafulu ba real estate business mu ggwanga Uganda. Gwe naayagala okukulaakulana mu bintu bya real estate, oyagala kuzimba nnyumba, oyagala pulaani y'amayumba, oyagala kufuna land title ya ttaka lyo, ebintu bikuyisiza mu process, kwatagana ne bannaffe bana ba Home Connect Properties Uganda Limited, be bakafulu ba real estate. Mu kweyongera yera, netutambula ne bannaffe abajjo Link Restaurant and Bachireka. Ayo no restaurant mpya genda wawe ekireka just wansi wa mafuta aga gashir ojja kuba osanga Jolink Restaurant and Bar eberenge sobolo okugwa services ngeza birthday party wedding meetings okuliawo just lunch oba dinner obogenda out byonna byonna bikolebwawo sija suka wano nakolwa lero zanero da Final Channel nyongero okujjukiza ati comment yo chintu chikulu nyo, like ne dislike, chitu yambo creating a story nga weta mude. It is the Final Channel. Be in the know. I'm out. The bigger the booty, the harder you shake it. The bigger the booty, the harder you shake it. The bigger the booty, the harder you shake it. That's why I'm proud to be an African. The bigger the booty, the harder you shake it. The bigger the booty, the harder you shake it. The bigger the booty, the harder you shake it. That's why I'm proud to be an African. Girl, on si kanga maginenti. Nzonkubi sonjoke za kisenti. Obinyenya chokoli innocenti. Left, right, center, zendawa asenti. I wanna be a friend with the benefit. Olususu nice color ya chocolate. Obinyenya wadatoli corporate. Emoto kofuka jimi na zendawa number plate. Katuteka mu revansi. Aho. Kugambia chuka woti. Aho. Baby sembe rawani. Aho. No parking out. Aho.
fuwesa zobu vazi Jotunda chili mugilas Atalaba muzire ayambale giras I like you in particular Wekulaba komusu wakukula Ne muziki za dobula In fact, golisu palu walula Katiteka murivansi Ah wo Kugambia chuka woti Ah wo Baby sembe rawana Ah wo No wo parking out Ah wo No me gade mudi ne hada isheki The big and the booty, they had a shaky. The big and the booty, they had a shaky. That's why I'm proud to be an African. The big and the booty, they had a shaky. The big and the booty, they had a shaky. The big and the booty, they had a shaky. That's why I'm proud to be an African. O muziki tukuba, badige bakuba. Machupa tugula, nebyana tunyika. Ama kankanya, ebyo byebi tukuba. No wobo kambala, kasita wakakula. Yonajo itabakona mu. Facebook inbox basulamu Nange mchidongo nkonamu Kamu close baby nange nkwatemu Katiteka murivansi Ah oh Kugambia chuka woti Ah oh Baby sembe rawani Ah oh No wo parking out Ah oh The big and the booty they had I shake it The big and the booty they had I shake it The big and the booty they had I shake it That's why I'm proud to be an African